Mwasize mutya mujye balekeje aliro mwebale nyo kubanga mugoberera. Ze Salina Sif. Kaka samuli bulungi nje musinzira yono kubanga atutambula fena. Njagala bala musako ne chamse chenja olo. Mwasize mutya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibye mutya mujye balekeje aliro. Kakati Pastor Umar Mulinde. Pastor Umar Mulinde. Atabuse ne mulamuwe. Era masasi ganyose. Onono bamulanga butalabirira baana nakuba nti Yesu legwa nagamba ng'abaana be bali mbuzibu. Wenjogera ku Pastor Umar Mulinde abasinga okubanga mumujjukira mu mwaka gwa 2011 Pastor oyo yabayirwa acid nabanga yamwokya face yonna kyenkana kusaanawo. Ate era mu 2018 yagenda n'alumbibwa abatemu oba abaali baagala okubanga basaanyawo obulamu bwe. Rono yagenda ne yekubira enduru ku polisi n'ebitongole ebya security ne babanga bamu omukuumi asobola okubanga atempozi amubeerako n'okumuwa obukuumi eri abo abalowoozebwa nti baali balabe be oba balabe be n'okutuusa ekiseera kino. Era naye tutuukidde olunaku olwaliwo ng'alina omukuumi agenda maaso n'okubanga amukuuma era ng'omukuumi ono Ogwang Patrick bwatyo nono yagenze maaso n'okubanga afulumya amasasi agwaga kanze ne okubadeti gayina gwe gakubye oba kutta. Kakati na Pastor Umar Mulinde onono nga asumba church ya Gospel Life Church esaidi zawali n'amasuba ye yabadde mu lutalo luno ne mulamuwe nga amanya ye Juliet Jasper Makula. Juliet Jasper Makula onono nga mulamuwe era nga muganda wa mukyala we mukyala wa pastor nga ye Evelyn Mulinde onono nga ebiseera bino awangalira nnyo mu ggwanga erya America era nga tali wano wabula nga balina abaana era nga ye Pastor Mulinde okuba abeera wano ng'abeera n'abaana bano saidi za wali ekawuku ku Ntebe Road. Kakati mu mbeera bwetyo okusinziira ku mulamu wa Pastor Umar Mulinde njogera ku mukyala Jasper Makula agamba nti yabadde awuliziganya ne mukyala wa pastor no bamuganda wa Evelyn Mulinde nga asinzidde eri mu ggwanga erya Amerika oluvannyuma lw'abaana okubanga bamutegeeza nti balwadde oba balina obuzibu bayitamu nga beetaaga bujjanjabi era nga bwatyo bagamba nti kitaabwe olumugambako teyeefiirayo era tabawa bujjanjabi bumala. Olwo nno bano ono Makula yagenze maaso n'okubanga avuga emmotoka ye ekika kya Spacio UAV 2W nayolekera amaka ageyagenze maaso n'okubanga ate mpozi agenda n'ajjayo abaana n'abatwala ne bafuna obujjanjabi mu ddwaliro erya St. Joseph Clinic ku Salama Road. Ono agamba nti abaana bano babiri aboogerwako okuli amanya g'abaana kuliko Witness Tendo ku Sate Mpozi ne Mulungi. Yes. Wembasera bidde nti abaana bano yabatutte mu ddwaliro basobole okubanga ate mpozi bafuna obujjanjabi. Kakati mu kufuna obujjanjabi n'agamba nti Witness Mulinde yabadde alina okubanga amuzzeeka nga ye mukulu so nga ate omuto yadde alina okubanga afuna obujjanjabi obwokubiri olunaku oluddako so bw'atyo n'amuleka erweza olwo nno n'azzaayo omwana n'omukulu Tendo Witness. Kakati mukuzzaayo omuto, mukuzzaayo mukulu, kakati n'ono Pastor Mulinde we yabasangidde ng'afuluma emmoto kubanga afuluma ekikomera, ono nno n'aba mukambwe nnyo n'agamba lwaki yazze ewuwe nga tamutegeezezza. So ng'ate ye omukyala agamba Makula nti yadde awuliziganya bulungi nnyo ne Evelyn Mulinde, mukyala wa pastor, era byonna yabikoze nga talina kweraliikirako n'oba kutya kubanga yabadde nga awuliziganya n'omukyala. Kakati mu mbeera eyo, olw'okuba nti pastor yeti yagadde kuwuliriza yakambuwadde bukambuwazi era n'alumiriza omukyala n'okuba nti ayagala okutwala abaana be era bw'atyo mu bukambwe obungi ennyo n'okugezaako okumulemesa omusirikale bw'atyo yakubye emmotoka emipiira n'ajaasa era bw'atyo n'esobola okuba nti yadde tesobola kubanga yeeyongerayo era ensonga zino mwe baddukira ku poliisi bonna ne bateekayo ensonga zaabwe. Pastor agamba era alumiriza omukyala ono Makula nti yeekobaana okuba nti batwala abaana babamuggyeko
oba bamujeka abana bano mboloku atabalabirira songa ate yagamba nti abana be abalabirira bulungi nnyo era tewali buzibu bwonna bwinza kubanga obatuukako nga ye wali songa ate omukyalo ono agamba nti naye talina buzibu na mwami ono era kigendera kye si kyakumutwalako baana wabula abaana badde balina embeera gye bayitamu nga balwadde era nga balina okufuna obujjanjabi era kyeyadde akola era yadde talina kigendererwa kitwala baana oba kubamuggyako. Era mu mbeera eyo agamba nti ono omuntu ekyadde kimusigazza side zeno nga tamuzizzaayo bwati yadde alina okufuna treatment ey'enkeera era ng'agamba nti singa aba yadde agifunye era naye yalibadde amuzzaayo. Se mbeera eyo yabakyankalanyizza nnyo ng'emasasi okunyooka era embeera n'ebeera nga atyabadde nnungi wakati wa bano bombiriri naye ensonga ezo nkakasa nti poliisi ejja kwezibaliriza. Okusinza ku poliisi bagambye nti bano bajja kuba ensonga zaabwe bazikwata bulungi ekisooka nga za famire songa ate ekirala nga bantu baawamu kubanga Pasita Mulinde teyewakanyiiko makula nti tamumanyi songa ate bakimanyi bulungi nnyo nti ab'oluganda oba abantu abaawamu oluusi babaamu n'obumulumulu obuyinza okubanga bwaleetera okubanga baleesa embeera ey'okuba nti bayinza okufuna obutakkaanya. So yeeyo ebiseera ebisinga bamaama kino kanki bagambe mu mutima mulungi oba abakyala oba bawala kubanga munnange bonna tujja bateeka mu kika kye kimu kubeera nti bamaama ekituufu kiri nti buli w'ova ewaka oba buli w'ova mu maka abaana b'oleseewo tosobola kubalabirira oba tosobola kubafaako nga bw'oliwo nti ne bw'oba ofaayo otya ng'omwana omuwuliza ku ssimu oba video call oba voice call oba phone call kyonna nti omwana buli w'oba ng'omulese ewaka manya tekisobola kuba kye kimu ng'omwana gw'obeera naye. Ebiseera ebisinga w'oba togenze oba nga totambudde na mwana wo oluusi ebigenda okujja mu maaso ge oba ebigenda okubeerawo oyinza obutabivunaanyizibwako naye sometimes bisuubire. Ekisooka abaana bano baba balina okubanga bafuna omuntu abalabirira asobola okuba omukozi asobola okuba omukyalo omulala ekyo kimanye era kikubeere mbongo tosuubira kuba nti ovudde maka olusuubire nti abaana bagenda kubeerawo bokka na bokka obiseera ebisinga ne baba bakuze era ogenda okwesanga beetaaga omuntu oyo keyateeka alabirira abaana bano bayingidde mu nju balidde bagenze basomye n'ebirala ebiringa ebyo kakati ebiseera ebisinga buli w'osimbula ekigero okuleka abaana emabega beerako by'osuubira era ebiseera ebisinga ekyemukola nti okulondoola okwefu okusindika bambega ekyamazima okola kya bwereere nti muganda wange ajja kulaba ekiriyo sister wange ajja kulaba ekiriyo simanya nja kukola bwenti ne bwenti ekyamazima oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala. Abaana ebiseera ebisinga ekisinga obulungi oba totambudde nabo ate ng'era nakyo si kirungi beera n'abaana bo ekyo kyenyinza okubanga nkugamba ewatali ekyo ebisigadde bisuubire w'oba si ekyo guma saba Katonda n'abaana bagambe ekyokukola zaanigwe okubeerawo ng'ogamba nti ojja kubeera mbega oba nti ojja balabirira gy'oli ekyo tekijja kusoboka. So mu mbeera eyo twegumye nti tusabe nnyo Katonda abantu ababa basigazza abaana oba abaana mikono gye tuba tubaleseemu ne waba maamawo nga gw'obalekedde ne waba ssenga waabwe ne waabaani waabwe nti ebiseera ebisinga tekijja kuba nga ggwe maama newankubadde waliyo abakola ki abakituukiriza. So tusabe nnyo abantu be twetulekedde abaana babeere mikono mituufu ate babeere bantu balungi eri abaana baffe naye tetwefuula bambega newankubadde okufaayo tulina okukola ki okufaayo wabula ebintu ebimu tebisobola kubeera nga ggwe bw'obeera na mwana wo. Kale nze Salina Sif akumata kumira mpeera mwebale nnyo okubanga mugoberera.